ebiseera ebimu tukkiriza nti waliwo wootuuka embeera neekunyiga ng'ekintu ky'oyinza okuddamu okukola kwe kuvuma Katonda. Okimanyi nti abantu batuuka mu mbeera evuma Katonda? Evuma Katonda? Ya. N'abagamba bati Katonda kiki kye nnakola? Musajja gwe nnakola ki? Lwaki ompisa mu bino byonna? Waakiri nzita lumu nveewo naye nkoye okubonaabona. Lwaki kino kitomera nze? Lwaki kino kitomera nze? Lwaki kino kitomera nze? Ng'oluusi bw'owulira emiranga gyabwe kikuleetera okugamba nti ayina ensonga. Buli mwaka olina by'ogenda okuyitamu. Era mu bulamu bw'ensi eno bw'oba ng'olina ky'oyagala okukola, oba ng'aliwo omuntu gw'obiita ky'oyagala okukolera, bw'oba nga tolina mu kaseera ako mugambe nga nti sikola ki? Tomugamba nga nti kamala okuggyawo bino. Buli kaseera buli lw'obaako ky'ojjawo waliwo ekigenda okuddawo. Ekyo kyatutonderwa tetugenda kufuna mu kalembereza mu bulamu bw'ensi eno. Naye wakati nga weemulugunya eri Katonda, awo w'oyimiridde wennyini nyamba onkubira ebigere ebyo 5 ng'odde emabega. 5? Yes. Nti kimu kiwedde, 2, 3, 4, 5. Wano wendi ku 5 kati. Buli kigere kisikiza omwaka. Emyaka 5. Okuwadde 5 gyokka. Ddayo tunuulire tuli mu 2026. Omwezi tuli mu gwa 7. Ddayo tunuulire mu mwezi ogw'omusanvu mu kaseera ke kamu mu mwaka 2021 mbeera ki gye walimu? Bw'olaba ng'embeera gye walimu mu mwaka gwa 2021 mu mwezi ogw'omusanvu wali bulungi okusinga bw'oli, yongera okwegayirira Katonda akukyusiza, akugondeeza obulamu, akuzze waakiri we wakola kino bwe nnali. Naye bw'olaba nga we wali mu 2021 wali bubi okusinga bw'oli kati, kabonero ak'enkukunala nti n'ebyo by'omuyombeseza nga tannabikuwa ne bw'anaabikuwa waliwo ebirala by'ogenda okusaba. Waliwo akaseera ng'oba olumu twetaaga kusaba Katonda si lwakuba nti byonna bye twagala abituwadde. Akaseera akamu weetaaga mugamba nti Katonda, not because buli kye neetaaga mu bulamu nkirina, naye kankwebaze olwa bino ebiyinza okulabika ng'ebitono mu maaso gange, olw'ebyo bye nkyabanja mu mutima gwange ne mu bulamu bwange, n'ebino byokka mbikwebalize kubanga obimpadde. Ebiseera ebimu twetaaga kusiima busiimi, naddala singa tufunayo akadde ne tukubako ttooki emabega Mukama gy'atujje. We tuli si walungi, ne bye tuyitamu si birungi. Ekituufu tuyita mu kaseera akanyigiriza, akaseera akasoomooza. Naye bwe nkageraageranya n'akaseera ke twayitamu emyaka egyo gye twogeddeko, amazima tuli yaddeko. Katonda tulina kumwebaza. Kyokka kye weetaaga. Emyaka 5 giyinza okuba nga na mingi, kuba emyaka 2 emabega olabe kiri kitya. Amirugonvu obulamu nga bukaluba naye tebunnatuuka we wali. Ontegedde? Oli ku kyeyo embeera ekunyiga. Eganye. Omaze emyezi 2 tebakuwa musaala. Naye njagala ojjukiremu mu bikajjo by'ekaliro bye mwalimu nga bakuwa 3,000 olunaku nga mukola mu sukaali. Ate bye baba bireke. Ontegeera? Kati ki ekisinga? Katonda weebale kubanga wankyusiza obulamu. Twetaaga okumujugiza nti Katonda olwayo sizze kwemulugunya. Si lwakuba nti ndi mumativu 100%, naye ndi musiimu olw'ebyo byompadde. Kubanga ekituufu kiri nti mu bulamu bw'ensi eno tewali lunaku lugenda kukya nga byonna obirina. Era njagala kukujjukiza mu nsi mwe tuwangaalira
tewali abirina byonna. Ekyo kijja ku nze. Kyekiri kye bagamba nti tufa tuyaayaana. Ne bw'onaasanga alina obugagga obuli butya obulamu talina. Y'ensonga lwaki omuntu asobola okutunda akeedi gwe gy'otalina gy'ogamba nti ne mmala nfuna eyo ebyange bibeera biwedde. Asobola okugenda e Buyindi bamukyusa omutima. N'anoonya ye gw'ayita omunaku oba gwe gw'oyita omunaku amuwe buwi mutima. N'abula. N'osanga alina obulamu, alina buli kimu, naye nga ssente talina. N'osanga abifunye, ssente alina, n'obulamu alina, naye ng'amaka talina ssanyu. N'osanga afunye omusajja oba afunye omukazi, omulimu bali bulungi, emmotoka bavuga zaamalayo, tebakyapangisa, tebayinaako buzibu bwonna, naye ng'ezzadde lyabula. Muganda wange nga yakuyaayaanira tosobola kubifuna byonna, era mu nsi eno tebakulimbanga nti eriyo abirina byonna. Buli gw'olaba alina kyayaayaanira, kyokka ku ye kyayaayaanira kinene. Omanyi lwaki gw'olabanga ekitono? Kubanga gwe kirina. Bwe tutyo bwe twatondwa. Ekyo kye tumaze okufuna kye kifuuka ekitono, kye tutalinafuna ne kifuuka ekinene. Kye tufunye tetukibala. Bye byonna.